Muri chikol tudde makagomba kumchiaro Bukomansimbi feronde kananyondo banachibina cha NUP abakulembeddwamu Amidu Seremba bategezezza ngaye basanyukidde enteekateeka ya Kunga kuba tiyali mativu mu kulondo kuwedde yasuulibwa n'atafuna kadi nga tiyakakasa mitendera gyayitibwamu. Abantu wagena kwerondera abafuraga bailers erenge jetuli tuze mu bantu erenge otugama ntimanyi ga bantu kati twagala manyi ga bantu agu erani mukaka fukadi kuruno ndina ebitundu 9 ku 10 mu mutima gwange ndinja kujifuna ba member balala bali ne suubi nti kino kya kuyamba abakulu mu kibiina okumanya muwendo gw'abagobereza abatuufu ne neyisa yabwe erondo olwe kuba kino kibadde kizibu nga buli omu yayisanga bw'alabye awatali akuba ku mukono kuba mpaawo kakiiko kabaddewo teera ekibiina kikenneenya ne kisunsulira ddala bammemba abatuufu ng'ovudde ku ky'omuwendo n'ekyokumanya omutindo gw'abantu b'olina abantu abamu tukisanga ng'abantu abamu batondawo entalo bavuma abakulembeze tebaagala bakulembeze naye nga si bammemba ba bibiina ebyo nga kyekiviirako ezo entalo naye mmemba bw'aneewaayo n'agula kaadi y'ekibiina n'ayingira bulungi siturakica kitegeeza oyo mmemba wa kibiina era ng'olina ne gy'omujja abalala bagamba nti kyakumalawo okweyuzayuza bannakibiina n'okunyweza empisa nga situwagala kubaamu kweyuza nga bwe muwulira ng'oli ayogererewo n'ebisongovu okuteekateeka empisa tuleme kubanga abantu bali batulabisa kyokka waliwo n'abasabye nti ng'enteekateeka eno tenagibwako ngalo abamu ku bawandiisi b'ekibiina balina okukyusibwa kuba balina kyekubiira nga singa balekebwa mu bifo bino enteekateeka eno eyinza obutagenda bukwakku. Ssentebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi Fred Nyenje Kayira agamba nti obutabaawo bw'obukiiko kibakosezza nnyo kwa buli omu emirimu gy'ekibiina abadde agikola gadibengali zitaliimu mukulembeze ezandaala so tubadde buli omu nga buli omu asobola okweyita kyayagala naye kati okubaawo kwa party structures kugenda kutuyambako okuba nti tulina komandi ez'enjawulo kuba kati luli buli omu abadde akomandinga nga bw'ayagala omulonzi nga akomandinga nga bw'ayagala mbaka wa palamenti akomandinga nga bw'ayagala kyeyamaani kansala buli omu nga akomandinga nga bw'akola ki nga bw'ayagala kyetusuubira nti kati kigenda kutuvaamu tekigenda kuddamu kubeerawo iva biri mu Katonda akulembeddemu enteekateeka ya Kunga anyonyodde ng'enkiiko zino bwe zigenda okubeerako abantu 35 okuva ku byalo nga kino kyakuyamba okwongera ku bungi bw'abammemba abanaakolerera ekibiina nkola eya Foot Soldiers. Bwe tunaaba tutonze enkiiko zino eziri fomu zituyambye tutya okulaba nga National Unity Platform ebukala bw'oba olina abantu 35 ku kyalo buli omu n'abanga asobola okwogera n'abantu abalala 5 bokka bamwetoolodde awo okubisaamu 5 n'olaba ng'oli already mu bantu nga 2. Omubaka omukyala wa Bukomansimbi Veronica Nanyondo ategeezezza nti babadde n'enkiiko 2 ekibadde kitabudde bannakibiina kyokka kati bwe balonda olukiiko lumu ate olwawamu kyakuyamba nnyo mu ntambuza y'emirimu mu kibiina. Balondebwa abantu ze tubadde tutambula nazo eza Kunga ndala kwegamba ng'abantu bafuna meseji ya njawulo okuva ku kitebe Kunga bw'ereeta endala meseji abantu bagamba naye Kunga yalondebwani so Kunga y'e Bukomansimbi abantu babadde tebagimanyi bulungi nga tebagifiiringa. Onera agamba nti obukulembeze buno bwakubayamba okuzimba emirandira n'okufuna abakulembeze ku buli mutendera. Buno bugenda kutuyamba okuzimba ekibiina kyaffe kibeere n'emirandira wansi mu bitundu ddala okuviira ku byalo paka ku disitulikiti era n'okwa identifying abakulembeze.